mawulire atayambadde bw'atyo oluusi aba twewuunyisa twagala kutunnyonnyoka ku nsonga eyo. Munnamawulire atayambadde bw'ati kitegeeza nti ategeera okusoomozebwa kw'abantu mu ggwanga Uganda. Olwaleero we kyatuuka ab'amawulire ate tubeera ku mwanjo gw'okumanya ebisoomooza bannayuganda. So munnamawulire bw'obanga totegedde bulumi bw'abantu b'oweereza kitegeeza oyinza okuba nga weenoonyeza bibyo. So okuba nti ndi wano ku kitebe kya People Power nga nyambadde nga bwe nfaanana kabonero akalaga nti ntegeera okusoomoozebwa ennaku n'ebinyiga bya bannayuganda era nga ndi wamu nabo mu birowoozo mu mubiri ne mu bikolwa byange. Naye nga twogera nange nze Haji Kazibwe Bashir Mbazira, President w'ekibiina ekigatta bannamawulire mu Uganda ekya Uganda Journalists Association. Ndi muweereza ku TV, ndi muweereza ku radio, ndi muweereza ku online ate nga ndi mutuuze w'e Kawempe South gye ngenda okwesimba okukiikirira abantu b'e Kawempe South mu Parliament. Naye nga ekyo si kye kisinga okubeera ekikulu kye ky'eggwanga lyaffe Uganda ffenna lye twetaaga okulabikanga tunulako. Ndi munnamawulire akola okunoonyereza investigative journalist, akola ne ze bayita human interest stories, story ezikwata ku bantu baffe butereevu. Wano oli Kamwokya? Essebo ndi Kamwokya. Awo olinawo office? Kamwokya wano ninawo office kuba ndi munnayuganda nga munnayuganda yenna bw'alina office wano bw'abanga akkiriziganya mu bwetaavu obuliwo okutereeza. So ninawo office ku People Power era nga buli munnayuganda yenna bw'alina office wano e Kamwokya nga tukulembeddwamu mukulu Kyagulanyi Ssentamu. Olwaleero tukulabye oyambuka bw'okkirira kiki ky'obadde weetalako? Olunaku olwaleero oluvannyuma lw'abakulu abatwala ekisinde kya People Power okuvaayo ne batutegeeza nti buli alina obwetaavu bw'okukola enkyukakyuka mu ggwanga Uganda aveeyo ng'ayagala okuyitira mu kisinde kya People Power, aveeyo ajja ayoleke okwagala kwe. Nange nawulira omulango ogwo nga ndi omu ku abo abaagala enkyukakyuka naddala nga tuyita mu nsonga z'obukulembeze. So olunaku olwaleero tukomezzaawo forms, nomination forms zenjagala okulabika nti ntambuliramu n'ekisinde kya People Power mu kununula Uganda nga tusinzidde mu kitundutundu ekimu ekya Kampala e Kawempe South. So nkomezzaawo empapula z'okwewandiisa mbeere nga ntambula n'omugendo guno gwa People Power. Ekitegeeza luno lunaku lw'amaanyi nnyo mu bulamu bwo? Very much. Lunaku lw'amaanyi nnyo mu bulamu bwange. Nze nga Haji Kazibwe Bashir Mbazira tewali yali andabyeko oba alina kifaananyi kyange nga nyambadde beret, nga nyambadde akakoofiira kano. Si lwakuba nti bulijjo sikakkiririzaamu naye lwakuba nti buli lunaku tulinda akaseera akatuufu bannange era babadde bajja bagoberera emirimu gye tubadde tujja tukola. Naye olwaleero lunaku lwa njawulo nnyo nti nange ndabise nga kyenzikiririzaamu kindi era bulijjo kindi, but olunaku olwo kubanga nkomezzaayo empapula z'okwewandiisa so kinkakatako butereevu bulambalamba okulabika nti ntambula n'ekisinde kye tulimu ffenna mu kwambala, mu kulowooza, mu byonna bye tutambuliramu. Oli Haji? Yes sir. Natotambudde na ba haki zo? Ndi Haji, sitambudde na haki zange kituufu. Mu nsonga zino buli muntu alina olubimbi lw'asobola okulabika nti naatema. Kale bahaji ba hajjati nibo banga gye bali balina nabo olubimbi olwabwe lwe batema ate nabo bakola omulimu gw'amaanyi nnyo. Ne bannyinaffe abali eyo abakyala mukola omulimu gw'amaanyi nnyo mu nsonga ya struggle. Abakyala muyinza okuba nga temulabikidde ku mwanjo ku front line, abakyala muyinza okuba nga temulabikidde mu mbeera ze tubeeramu bulijjo, but again comfort gye mutuwa, courage gye mutuwa, okutugumya kwe mutuwa ng'abakyala bamaama bannyinaffe kukolera ddala omulimu gw'amaanyi. Abantu ab'amaanyi be tulaba ba Nelson Mandela baalina abantu abaabeerangawo ku lwabwe, abamu baabeeranga mabega babalala nga babeera ku saidi zaabwe. So omukyala yenna gy'oli oba omuwala yenna gy'oli kola ekikusuubirwamu okulabeka nga tuzimba eggwanga lyaffe. Bwe twogera ku nsonga y'abakyala olunaku olwaleero yadde tubiwulira omugendo gwajja, enkyukakyuka yajja, omwenkanonkano, but tetunnaba kutuuka ku level gye tugamba nti n'abakyala bwe baba bajja emmanju nga bwe bagamba ne babaleeta mu maaso balina ekyaddala ekikolebwako. So twetaaga okulabika nga twempawalinga bannyinaffe ku lw'eggwanga lyaffe ffenna. Ebimu ku bitundu ku bitongole mwokola birina akakwate ne gavumenti. Olowooza onoosigaza omulimu ku radio? Omulimu era nakyogera era nziramu okukyogera. Omulimu si kyekikulu, ekisinga okubeera ekikulu bwe buweereza. Kazibwe seetaaga kuba nti nkola ku radio oba nkola ku TV okukola impact oba okukyusa obulamu bwa bannayuganda. Neetaaga kuba nga nnyina ebirowoozo ebikwatagana ne bannayuganda. So ebingi ebibaddewo era bingi bye tuyitamu okusoomozebwa okw'enjawulo kwe tuyitamu ebikwatagana ku mirimu, ebikwatagana ku bulamu and so much, but of course tusigala tugamba nti ekisinga obukulu ly'eggwanga. Nze Kazibwe tekingasa kuba nti nkola omulimu omulungi nga gyempita ku Kaleerwe, gyempita e Kamwokya, gyempita e Makindye, baganda bange be twasoma nabo, bato ba baganda bange be twasoma nabo, bannayuganda bangi n'abatafuna mukisa gusoma nga bali awo balinga mponga byoya mu ggwanga lyabwe. So ensonga y'omulimu kati omulimu gwe nnina si gwe gw'okukola mu kitongole gundi, omulimu gwe nnina gwe kwegatta ku buli munnankyukakyuka yenna ku lw'eggwanga Uganda.
gwe mulimu omukulu era ogwo manyi teri ayinza gungobako bannayuganda omulimu gwe batutuma ffenna era gwe tuddemu okubatuma tukwatire wamu okulabika ng'eggwanga lituuka ku nkyukakyuka ffenna gye twetaaga. oyingidde ebyobukulembeze kati ebyobukulembeze mbibaddemu kuba nze akulira abamuwulire mu Uganda Journalists Association. Kati ngenda ku byobukulembeze ebigenda ku mutendero omulala ogw'okukulembera abantu mu ngeri ey'enjawulo oba oliawo nga bennyininyini ng'abamawulire bwe banneesiga nga bannayuganda ku mulundi guno banneesiga okukiikirira abantu b'Ekawempe South. So tutwala butwazi mu maaso olubimbi olunene lwe tuliko ng'ekisinde kya People Power because abasawo, balooya, abasomesa, abazimbi, abaana abavuga bodaboda, omuntu yenna we have to take it upon ourselves. Tekyasobola kubeera mu kampati zaffe. Nze nkola ku radio, nze nkola ku TV, tukooye embeera y'okwogera obwogezi ku nsonga zino ne zitakyuka. Tukooye ebyokugamba obugambi abantu baffe nti bannange wano waliwo obuzibu. It's high time we step in tubeeko kitukola okulabika nga bitukkiririzaamu tubikola n'obulamu bwaffe bwonna na buli kye tulina. So olutalo tetugenda tulekera bannabyabufuzi betumanyi nti oli gundi munnabyabufuzi lutwala buli omu lutalo lwa ndowooza lutalo lwa nkyukakyuka lw'emirembe mu ggwanga. nga tumaliriza jjo twakuwulidde ng'oyogera n'omu ku bawala abalaba ku lutalo lwa Koni omuyigiddeko ki? Kye nayigidde ku mukyala eyasimatuka ku mbeera ya Koni namuyigiddeko ebintu bibiri nti Uganda tubadde n'obulyazaamaanya okumala emyaka nga 35 n'okusoba. Omukyala oyo gwe nakyazizza yawona okuttibwa abantu ba Koni. Story yenze nasoose ogifulumya eri ensi naye nga agurapolinze attunka n'embeera ey'okusomoozebwa gavumenti n'etafaayo. Kyanjigiriza nti enguzi gye tusiba twogerako abakulu bagirya ne beesiimuula emimwa ne baddamu ne balya endala ne beesiimuula emimwa ne bambala amasuuti ne batambula ne bagenda nga baleese bannayuganda nga bali mu kubonaabona. Abantu b'engulu babonaabona olw'olutalo olwaliwo olwa Koni. Gavumenti tefuddeeyo ku rehabilitatinga kitundu ekyo. Ebimu ku ebyo bye nayize nti gavumenti eyongedde okwolesa obulyazaamaanyi eri abantu beteekedde okulabika nti ekuuma. Kyanjigiriza nti nga bwe tulaba ettemu erigenda mu maaso gavumenti neebulwa ekyokukola, nga bwe tulaba obulyazaamaanyi obugenda mu maaso gavumenti neegaana okubaako kyekola, ffenna tugwana okwejjukiza obuvunaanyizibwa bwaffe nga bannayuganda ffe tulina amaanyi ffe tusobola okukola enkyukakyuka zeteetaaga ku lw'eggwanga lyaffe. obeera nnyo ku social media kituufu? emboozi y'omukyala Zari ogyogerako ki? Emboozi y'omukyala Zari wano we tuyimiridde mukama waffe mwami Kyagulanyi ndooza we yali n'agamba tuli bantu bakulu, ebintu ebitalina makulu tetubiwa makulu. Era kyenjagala okuddiza omuntu oyo Zari nti engeri gye tuli bantu bakulu ebitalina makulu tetwagala ate kubisitula ku byowa level. Ensonga ze zirina entuumo kwe zigwana okubeera. Tourism ambassador gugamba talina makulu ya tourism ambassador era saagala kwongera kumala mukka, saagala na kumala data w'abatulaba nga kazi bw'ayogera ku mukyalo weewaawo. Twalakulabye omukulu Bashir nga oweereza obubaka eri bannayuganda obukambwe. Obubaka obwo nkimanyi obumanyi bulungi. Ki ekyagendereddwamu okuweereza obubaka obwo? Obubaka bwange nno si bukambwe naye embeera mwami Museveni gyatutaddemu ye ey'obukambwe. Mwami Museveni bwe yajja ze nali siri obaali tebannanzaala n'atandika otugamba nti Uganda abakulembeze abaatufuga bubi era buli lwayogera ku Idi Amin Dada amwogerako nga swine abamanyi Oluganda mukimanyi, amwogerako ng'ekisolo ekyo ekyesittaza n'abalala bobote. Mwami Museveni atugamba ye libaleeta. Olwaleero nga wayise emyaka 3 igenda kwera mu 5 nga Mwami Museveni atufuga bye yakola byakola kaakati olwaleero Mwami Museveni ne gavumenti ye tebirina njawulo n'ensonga Amin ze yeesigamako okuwamba obote mu 7 era nga ngamba nti Amin singa abaddewo oba omuntu yenna alina omutima n'omwoyo n'ebbidi ya Amin Museveni bandibadde bamuwamba gulo si leero. Amin yatugamba ku nsoso z'emmawanga bususse. Amin yatugamba ku nguzi etakuba ku matu bano bagaayi balidde buli kamu bazimbye ebizimbe mu biseera bya COVID. Amin yatugamba emisolo gyewanise buli wamu gy'ensonga lwaki Amin yajjako obote. Olwaleero mwawulidde mu Uganda gavumenti yaleese emisolo emipya. Amin yatugamba ku birime ebbeeyi y'ebirime ebiri wansi. Gavumenti efuddeyo okukulaakulanya bya bulimi. Gavumenti efuddeyo okulowooza butya bwe bayinza kuzimba ggwanga bo bagenda mu maaso naggwangalira mu mbeera eyo. Uganda olwaleero ebimu ku nsonga Amin ze yawa mu 7 lwaki yasalawo okuwamba gavumenti ya Paul Milton Obote yagamba waliwo akabondo k'abantu akaatuula ne kasalawo okukulembera Uganda ku lw'abalala. Mulembe gw'olunaku olwaleero gwe tulaba okusoomoozebwa okw'enjawulo kwe tulabira ddala nti waliwo abantu abalowooza nti Uganda bagirinako bwannannyini, bagirinako copyright, bagirinako ekyapa, bagirinako buli kimu kyonna. Ensonga ezaleeta Amin okuwamba Obote mu 7 olwaleero mu 2020 nga tuzadde n'abaana bagenda kuzaala abaana bannaabwe nga baagala kulaba muntu y'omu. Mwami Museveni tasobodde kuyiga mu byafaayo byabo abaasooka okukulembera. Tasobodde kuyiga mu nsobi ezaakolebwa ezamutwala mu nsiko emyaka 5. Nawunzise mbagamba Museveni yagenda mu nsiko nga n'akalulu ke yali mu si yawangula teyalina wakubiri n'agenda mu nsiko
nawunsenga bannayuganda ensiko yaffe byebirowoozo byaffe ensiko yaffe gemanji gaffe ge tulina okukozesa okulabika nga twenunula bannayuganda mbajukiza teri agenda kubafaako bino byebireesa abantu ab'enjawulo teri yali amanyi nti omuyimbi Kyagulanyi asobola okuva mu byokuyimba n'ava mu firebase n'akwata akadaala k'ebyokuza olwaliro nga yeetolerwako ensonga kitegeeza abantu bazuukuse abantu balabye obunyiivu abantu balabye ennaku ebatuusiddwako mu mbeera eno ffenna gye tukyalimu so lwalikolo gye nabadde ngeza okulabika nti mbulira bannayuganda kubajjukiza tuyinza okuba tulaba ebizimbe bizimbiddwa bingi tulaba abazimbye amasomero tubeera tujja jjaamu n'atukwata mu kkubo gwe munnayuganda olinamu emmotoka mmeka mu kkubo munnayuganda olinamu ebizimbe bimeka ku ebyo byoga nti eggwanga likulaakulanye ojja kgenda okuddamu okunoonyereza nga bonna street nga 6 mu Kampala enguudo nga 6 nga bannannyinizo bali abantu 3 abantu abaguze ettaka abatutte buli kimu bali abantu balubatu so tujjukire Uganda gyevudde Amini bwe yali awayaga nti ezo nazo n'ensenge 18 zempadde singa tuzireka ne zibaawo Uganda egenda mu kuyiwa omusaayi olwaleero ebizibu bye tulaba binene n'okusinga Amini bye yawalirizibwa okujjako oboti binene abantu battibwa muziti bw'ekifa mukokko batugamba tubeere waka abantu bakyakola mirimu ababodaboda bali mu mbeera ya kusoomoozebwa abantu babatta buli olukedde abantu abafa mu mbeera ya covid nga tebattiddwa covid fenna tukimanyi nti bangi okusinga n'abafudde covid mawanga agatuliraanye Uganda tetunafiirwa muntu n'omu ebitongole by'okwerinda okutta abantu gavumenti okukozesa ebitongole byayo okukwata abantu okulemesa abantu okukozesa eddembe lyabwe bino byonna zaali nsonga Amini Dada ze yeesigamako okujja okuwamba obuyinza mu 7 mu gumu tuyinza okuba nga tulowooza tewaliiwo Amini agenda kukwata mundu oyinza okuba omutuufu tuyinza okuba tulowooza tulina okutiitira kungi nnyo tutya okukwata emundu oli mutuufu nnyo tulowooze amakubo amatuufu agagoberera ssemateeka ge tulina okukozesa okulabika nti notwerwanako tulina omukisa omunene fe abantu b'omulembe guno munene nnyo twagala okukyusa establishment ebyobufuzi ebirala ebibaddewo ng'abantu ababirimu tetubategeera abasinga ku bonga bajja ne Mwami Museveni ku suitcase ne bamusindikirako bwe baatuuka ne bafuna enjawukana ne bagamba kati naffe tusazeewo okujja tukuvuganya. This is the right moment. Generation yeno siba nkigamba abantu. This is our generation, this is our time. Omulembe gwaffe olwaleero gwe tulimu ffe tugwana okukola kye batugamba bakama ffe okwebeereramu. tugaddewo naye nga tutunaggalawo kitali omanyiyo ekitalya nali ngenzeeyo ng'owamawulire nga ngenda kulaba abasibe abaliyo naye tebanzikiriza kutuukayo naye kati bigambo ngaebyo byoyogedde nti enzigi ziyinza oba nzigule nga bazigulira ani era lwaki nti banzigulirewo enzigi z'ekkomera ly'ekitalya baakola n'ekisingawo bwe bampa obutwa abasajja bano baali baagala kunzigulirawo enzigi za ntaana era bo mitima gyabwe bakikola bwe bampa obutwa nenfuna obuzibu ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omukaaga omwaka ogwedde 2019 katonda nansaasira am up and about so amakomera babikozi bingi sirina mwezi lwe guyinza kuggwako nga tebampise kubaako binyinyonnyola so bino twabimanyiira naye bwe balowooza nti ndo banaatukwata okutusiba basobola okusiba kazi bw'omuntu omu era osobola okumusiba oba n'omutta but kyotasobola kukola kwe kutta spirit y'abannayuganda. You cannot kill the spirit of Ugandans. Bino n'ebigambo waliwo omusajja eyali attibwa omusajja nga bamuyita Isaac Maria Mungu yaliwo nga w'amaanyi nnyo myaka gy'ensanvu n'akwata abantu n'abakuba ku firing squad muntu n'amugamba you can kill me general but you cannot kill the spirit of the Ugandan people. Kannaffe kye tugamba bajja tukwata bajja tusiba bajja tuteekako ebisangosango bingi nnyo naye tebasobola kumalawo ggwanga lino. They simply cannot. Osobola okusiba kazibwe osobola okutta kazibwe but abantu abakkiririza mu byenzi because this is not personal. Siri mukayanira kibanja sikayanira mukazi nti banzibako omukazi gavumenti yantwalirako omukazi sikayanira saawa nti bannaye gavumenti endimye essaawa nkayanira bukulembeze butuufu nze ne bwe mba mu kifaananyi bwe nti someone else is going to step in ate abeerenga abubanja n'okusinga nze bwe mbadde because ajja kuba alabye okusoomoozebwa kwe tuyisemu so bannayuganda abali eyo tetusobola kutya tetusobola kwekanga tetusobola kweraliikirira ku biki ebyo ebinajja because we are very sure basobola okukola ebinene ebisinga ku ebyo bye baali bakoze but again tebasobola bikola ggwanga lyonna. Haji ng'omaliriza kati nga ggwe akola munnamawulire akola investigative journalism twandiyagadde okumanya ku nsonga ya scientific elections kyogyogerako nga gwe munnamawulire omunoonyereza bwepo nekyetuwulira nti gavumenti erabika eyagala kwongezaayo okulonda bino byonna kutya they are filled with fear
covid yabawadde omukisa omunene okwebbulula okuva mu kutya okuva mu bunafu bwabwe kati they are pressing panic buttons banyiga amapeesa ga kutya scientific election ekyo tekiriiyo mu ssemateeka tekiriiyo mu mujiji ne mu jjuzi tekiriiyo tekirina bwe kiriwo kyawandiikibwa nti no scientific election kwagala kusitema mpenda za kubba kalulu k'abannayuganda nakubajjako ddembe lyabwe tekana example Kyagulanyi agenda kuba ateekamu okya agenda akakasa abantu b'eggulu bayinza tuga nti bagenda bawa radio nga n'amasannyalaze tegagabanyiziddwa buli wamu bayinza tugamba radio zigenda kuba za sola nga n'akawunga kennyini kabalema okugaba ne masiki zennyininyini ez'ennusu 5 zaalema gavumenti ya mwami Museveni okugulira ne bannayuganda okuzibawa then bagenda kugaba radio ne TV so this is a again tuddeyo kugamba bannayuganda n'okubazuukusa mmwe musalawo bwe musalawo ne mugamba mugende mu mbeera efaanaganako bweti emyaka 5 ne generation eddako mugiziisa bwe muyimbirawo ne mugamba nti nedda kino si kye twagala enkola egoberera amateeka mujja kuba mwerwanyeeko era muli balibwa ng'abatakkirizibwa abantu kubafutyanka nga Mugabe bwe yafutyanka ab'e Zimbabwe katono nnyo olunaku lwaleero opikinze forms oba ozizaayo forms nga omubaka agenda okukiikirira abantu b'e Kawempe ey'omumaserengeta mu lukiiko olukulu olw'eggwanga abantu sirina kubuusabuusa mwana wattu atesi Kawempe South yokka Uganda yonna w'osobola okuteeka Haji Kazibu Bashir Mbaziira asobola okumera ng'omuti omuzabbibu ne guvaako ebibala n'ebikumu so abantu b'e Kawempe baasalawo dda era mumanyi bakama baffe balina kubuuza b'e Kawempe n'ogenda e Kaleerwe n'ogenda mu Katanga n'ogenda e Wandegeya n'ogenda e Mulago n'obuuza abaana b'amakeri bajja kugamba Basiiri zo so oyo abadde Kazibu Bashir Mbaziira munnamawulire omutendeke era ng'avuddeyo mu butongole okukiikirira abantu ba Kawempe South mu lukiiko olukulu olw'eggwanga era nno mukyo takomye ku ekyo n'avaayo okwogera ku mbeera lwaki agenda kuvuganya mu kalulu kano katunoonye munne agenda okumuvuganya tuwulire attitude ye oba tuwulire okwogera kwe amanyiddwa nga Roy Sembogga. Roy katono nnyo Roy katono soko mpemu katono nnyo ku platform katono nnyo abatulaba n'abatuwuliriza abalabi ba eddoboozi lya Uganda nga bwe nabagambye nti era kati tuze ne omukulu amanyiddwa nga Honorable Roy Sembogga nga yakulira institutions mu kisinde kya People Power era nga naye y'omu ku bakaawonawo amaze ennaku 5 mu kabula muliro twagala okumanya era nga y'omu ku bateeseteese okukiikirira abantu b'e Kawempe South mu lukiiko olukulu olw'eggwanga 2021 oba nga yategese okukiikirira abantu b'e Kawempe ey'omumaserengeta mu lukiiko olukulu olw'eggwanga wabula twagala kumanya ate era tumwebuuzeeko bwepo singa akamyufu kaba kamukubye oba nga akawangudde nteekateeka kizaalina 2021 sebo tukulisaayo abantu baagala kumanya ki ekyaliwo ennaku 5 zewamala ng'okwatiddwa n'embeera eyo nga bwomanyi nti batuvuganya ate batutya nnyo okusinga tuba tuli mulago balina mu maka ga VHT kuli musajja musawo alingeza okunyonyola abantu b'emulago wa VHT obulwadde bwa corona abisigadde so polisi netusalako bannaffe batuvuganya nabo abamuwalula olukiiko lwa byabufuzi naye ngekitufu kiri ntibatunyola abantu corona so polisi netusalako nebatula ku polisi y'ekapapaali emulago otuuka emulago nga bamanyi ba osi ba Uganda ate kati nti batugambye muli wano muli mulukuŋŋaana ne mukattuwa ne osi wa ku kyalo bano bonna abakulembeze endowooza okola ki nti obamanyi agamba nti enewe bino byabufuzi waliwo omu ku bannammwe alowooza nti wadde okola ki okuba olukuŋŋaana byabufuzi ne mugamba kiki osanzeeyo so simanyi ngeri ki information gye yatuukamu wa KMP kuba tuli awo ne ofiisa nga tukkiriziganyiza tutegeraganya ganatuwa 18 negatuwa bond tubeeyo essimu nejja essimu yava waggulu nategeera nti essimu y'amaanyi byonna yabibako natanga yessa safuna mukisa kumanya mbere bigenda nekyo nategeera nti essimu yali ekwata ku nze because after essimu alatumufuya n'azitujjako n'agamba binsuse n'ambuuza nti yeggwana atiwasembogalo n'agamba kikyoli amwa nti n'agamba nti KMP atuye oda n'agamba tuva waneeno era asinga abantu agala kuntwasifaringa so twalina bannanga balala 8 osi twatuyawo DPC wewandigeya najja ne osi bali bamuteeka nnyalo oyo w'emulago naye bamukwatiramu for a meantime
so najjaawo ne patro bbiri n'aba LDU aba Red Top mwezi olwo batuli batujjwe nafuna okutya ne ŋŋamba ekyo ekigenda mu maaso nateeka kabangali ekiro ekyo nateeka ewandegeya so essimu yange eno simanyi kiti bali bagyetaaza naye nakifunamu ekibuzo bagenda gikebera soma tuteeka munda kati essimu yange eno nagiwandisa mu linnya lya muntu mulala bandi awo mu kaduukulu ne bajja wala mwami yajja nga ali muleeya sembugoli tugamba gwe yakwesimba otolina na ssimu naye mbuza ti essimu yange ekoze eki agamba twagala ssimu ye nembuza nti ekoze eki tikizibiti ne bajja amasimu g'abantu ne bagatinkula gonna left right center nemana ti obuzibu buvaawa abagala ssimu sima kyabala bagyetaaza nti bagifuna so ekiro ekyo sawa nga 5 basindika emmotoka zaabwe drone omwanya buli private bula buli tinted batukasuka munda omwo baba bakasuka munda banziramu nze nzekka ku bannanga balala 8 baba bakanteka munda omwo ne bavaayo nesangamu ne osi owamulamu nga naye nga takizibwa nakuba ssimu oyinza okugamba musibe so tukawo nagamba nemuza nti kyekibaddewo nagamba nti KMP akwagala orders kuva wa KMP nemwa nti kati musango kigwenkoze gwenendagisa KMP watuvuga ekiro ekyo nebanteeka ku CPS nga omanyi arrogansi y'abaana abasajja oli musajja musawo osonye Kyagulanyi omwagaza ki buzeeyi asobola okukola nga omanyi kisero waabwe bamwogera nemugamba nga bwe nakimugamba ngenda okyogera bwenti nemugamba nti kafeero gwe oli musajja musirikale ogana ku CPS osanga odiringa n'abahadikowa criminals ndi musajja musawo abantu bendiringa nabo banatera okufa naye ne gavumenti nekosa bagulira panado balina okufiira mu bulumi naye kati nganze omusawo ategeera bakirayanti bange kingakatako okukola na gavumenti eno ikawo gavumenti esobola okufa kulamu bw'abantu nga babeera bafaanana nagamba gasiya mumuteekeyo bankwata ne bankasukayo mu kaduuko so namala ennaku nnya nga mbuuza ne ba officers nti musango ki gwe nazza bawooza kimu nti oli musibe wa mukulu tukutya so paka abantu wabweru bateekawo pressure yakwebaza bannanga aba institutions Katerega Dias akola omulimu gw'amaanyi nnyo n'okukuma abaana ne bateekawo pressure abaana ba informal sector bakola omulimu gw'amaanyi n'abaana ba social media era simma interview muntu blogger because batambuza eddoboozi lyaffe ne balyongerayo so kati njiri n'enfuga y'amaanyi waliyo n'akeggulu akatonotono awo bwayiise ng'abantu balabeera nti ekitusibiza ddala kya bufuzi so Monday nze nga bansindika akodyo kali kakunteeka ku Buganda Road bano bba abalala 8 babateeke ku LDC mpozi kinadde bagamba mu kiro ku lwomukaaga badde abana basibye nawo bavye ekitiizi nako batisatiisa mu statement mugambe nti abadde ku byabufuzi mwe tubawe bondi ye tukimulekemu abaana bali bagumu era ne bakyusa statement so kati bakunteeka ku Buganda Road bano bateeka ku LDC bo bano babawe bail nze banyongereyo ekitalya naye baloya bapower funa Kyagulanyi abasindika ne bajja baacting amangu naye bali ku musango egumu fire yange egenda okujja nga gyali basinga ku Buganda Road nga bataddeko illegal fishing then tetukwatagana tuli abantu 8 batukutte kimu ate bano bali ku National Assembly nze ndi ku illegal fishing then fire ne bagikyusa ne bagifutyankaawo then ne bapressure yaliwo ne banteeka ku LDC eggulo LDC omulamuzi nawuliza ensonga zaffe musango n'agugoba n'atukwestioninga so ekyo kyabaddewo briefly so nze ndowooza kyali kisinga okunkwasa ziri ensonga bbiri kyasa okunkwasa ba opponent yaffe benesimbeko ekawempe baatya so bwe baatya ne bakubira poliisi okukyataganya olukiiko tebalina nza kigendo kyakyongerayo naye kasaba buli erinnya Ssembogga ate nga balimanyi Ssembogga alinnyo close ne Kyagulanyi so badde baagala information eyo so nga kyabadde banoonya n'essimu yange oza banoonyayo information ekwata ku Kyagulanyi ne struggle naye nze mbasekeredde no struggle buli muntu ali as strong as I am buli muntu ali as strong as a principal and power buli muntu akola kyasobola okukola bw'okwata looyi era struggle esigala ekolaki egenda mu maaso Museveni kyalina okukola mukana akaseera mwenyewe tugamba nti bw'ogoba omulabe gw'otasobola kukwatako kisingako obutagobeera ddala Museveni mwezi gemuwalekerawo okugoba power eri amofas buli muntu akola kikye waffe natwakola ki twasalawo okwebeereramu so kikyaliwo briefly so tukitegeddeko nti abantu b'ogenda okiikirira ab'Ekawempe South constituency eyo right now candidate muli babiri ab'ekisinde kya People Power in case mugenze mu kamyufu onakkiriza n'ogenda n'ebivuddeyo nti owanguddwa oba yegwe candidate alondeddwa n'otajja no stepping down nga bwe nagambye okuntandikwa ndi mukulembeza mu kisinde kya People Power akakiiko akateekebwawo nali wa mukisa
namanyaako era process nazengaging ezigenda okugateekawo nkawa respect era ndoza kali credible enough era mbasuubiza nti akakiiko agenda kukola omulimu omutuufu era nja kurespecting omulimu gwakakiiko agenda okukola era nsaba ne bannanga abalala bawe respect akakiiko ako ffenna tetusobola kukola ki tusobola kubeera naye tunakulembeza struggle omuntu yenayina era kamube ne bannayuganda abali eyo omulaba nga ffe abakulembeze tuganya okwesiga akakiiko ne bakoze oba tuganya okwesiga decision eteekingiddwa ne tusalawo tufutyanke tuvuge personal interest njagala muleme kutya mukimanye nti abo tebalina kubeera bannaffe kuva ku ntandikwa tebategeera struggle kati nganza omuntu yategeera struggle gye tuliko nti yakugusa uganda omulamu omukulu ye president kukyusa obuyinza then naffe bakomanda be abali no wansi naye n'okukkiriza nti akakiiko nze best candidate gwe kalina nekyo nekyo basazeewo kye tujja okugenda nakyo tweyanza nnyo emboozi ya Roy teggwa tujja mweyongeza olunaku alutuwe lulamba tumusanze mu mbeera ya mirimu gye naye nga mmwe ab'eddoboozi lya Uganda nja kumubaddiza olunaku lulamba asobole okubatottola tusobole okumanya Roy Sembogga yaani avuddewa ebyafaayo bye byatandikirawa ne gye bituuse n'essaawa zino tweyanza nnyo honorable tweyanzeeko emboozi eri munda mu kkomera esinga okunyumira niza akaseera ako manyumize kiri mu kkomera bannayuganda banna kye batamanyi kiri mu kkomera eyo kinene nnyo nnyo nyo ebihappeninga mu makomera eyo banange sitiimu yaffe yaggwawo dda naye onoba omupisa omulundi omulala nja batotolera akawanvu n'akaga ne musajja munyumi ate emboozi yange ebeera nko mu buli kaseera so don't miss on eddoboozi lya Uganda YouTube page ne Roy Sembogga mbagambye tetugenda kuwummula olunaku lwa leero mbaleetedde eyabula amaze ebbanga ppanvu nga talabika amanyiddwa nga Kejje Katerega Julius ono nno nga ye guild president wa Makerere University naye tumugwikiriza wano ku kitebe kya People Power ekikulu nga tetumanyi nsonga ki oba kiki so olwaleero katuwulire omukulu Kejje kiki kyayogera atubuuze nako atubuzeeko ebbanga ppanvu bana People Power bannange balaba program eddoboozi lya Uganda ne muganda waffe Ensubuga ndi musanyufu okuddamu okulabikirako gye muli nateera mbebaza okunywerera ku nsonga mbebaza okutuzangamu amaanyi n'okwongera okutukyalenjinga nga buli kadde okwongera okupushinga ekyo kye tulina okupushinga njagala okubategeeza nti nga sinaba kubategeeza njagala okusindika okunyolwa kwange oba okungubaga kwange eri famire ya Emmanuel Tegu omuyizi eyafiiridde mu mbeera etanategeerekeka mu kavuyo wakati w'aba security naye e Makerere University tuvumirira nese kuvumirira brutality ya police wamu n'aba LD ebadde etuusibwa ku bayizi ne ku bannayuganda okuva curfew lwe yateekebwawo oba okuva lwe twagenda mu lockdown ng'eggwanga e Makerere essaawa zino mu department yaffe ng'abayizi oba institutions ndi coordinator mu People Power nga deputizing omwami Sembogga Roy mu institutions the first deputy ate era nga nze nkulira institutions oba universities mu Kampala metropolitan area mu People Power concern yaffe mu institutions essaawa zino ng'ogyeko okusibwa kwa muganda waffe Roy Sembogga okwo tubadde tudwadwalikana nakwo kuva wiiki ewedde paka olunaku lwajjo tuli mu kugezaako okufuna eddoboozi okuva eri gavumenti okulaba nga tufuna clearance oba guidance ku kudda kw'abayizi mu masomero kubanga tumaze ebbanga okuva nga 2 omwezi ogwokusatu nakati n'omwezi gw'omusanvu gunaatera gutuuse gunaatera okudduka gugweko gavumenti erabika terina pulaani yakuzza bannayuganda mu masomero ate nga ffe oba ekyateesawo lockdown mu ggwanga lockdown baziteekawo eri munnayuganda atamanyi nti lockdown zibeera ziteereddwawo omuntu gavumenti bagiwa obudde okwetegeka wiiki ng'emu oba 2 yeetegekere embeera ebeerezze gy'ebeera teyeetegekedde naye tututte emyezi 3 giigino tuli mu lockdown tetusoma abayizi balinganga abatagenda kusoma ku bigenda mu maaso nti tulaba nga abayizi boolekedde okufuna kye bayise dead year okuva nassale paka
mu university ng'ate ekyo tekikkirizibwa oba tetusobola kikkiriza ng'abayizi. So yessaawa zino kye tuliko mu institutions okulaba nga tufuna eddoboozi oba nga tutegeeza gavumenti nti abayizi bwe budde badde mu masomero, kubanga obulwadde bwa korona ffe nga abatali bakugu oba ng'abayizi bye tubusomyeko era kye tubutegeddeko kitono nti ekisooka obulwadde obwo bukosa nnyo abantu abakadde. Bw'otunuulira ensi ze busenze nali China mu December ne January. China nsi erimu abakadde bangi nnyo ddala ebitundu ebyo byasinga okubwa obulwadde obwo. Kyekimu ne bwogenda mu America ne bwogenda Italy ne bwogenda Spain, abantu obulwadde bwe businze okutta businga nnyo okutta ensi ezirimu abantu ab'emyaka egigenzegenze. Uganda y'ensi esinga obuto ku nsi yonna, y'emu ku nsi ezisinga obuto mu nsi yonna. So tulowooza nti y'emu ku nsonga lwaki n'essaawa zino gavumenti terina muntu gwegamba nti wuuno afudde ssenyiga ono omukambwe. So tulowooza nti ekyo kyokka kikulaga nti tutuuse okulaba nga lockdown ebeera eased nga abayizi baddayo ku masomero, tubeere mu mbeera erinomo. Tuvumirira ne sekuvumirira abo bannaffe be tukola nabo naye nga balimirira baganda baffe baba abalaze interest mu kwesimbawo ne babatuusaako embeera oluusi etali nnungi, ne babateeka mu makomera nga bwe twalabye ekyagudde ku Roy Sembogga, nga bwe twalaba Musiri David ng'asibwa ekitalya gye buvuddeko, nga bwe twalaba n'abayizi abalala abeesimbyewo mu universities ez'enjawulo ababadde bakwatibwa okuva lockdown lwe yalangirirwa. Tukakasa bannayuganda ffe nga abakulembeze b'abayizi oba nga abayizi b'e Uganda nti tetugenda kutiidirira nsi, tetugenda kutiidirira Uganda, era oyo awulira nti atidde waddembe okunoonya abayizi n'ayogerako nabo, waddembe okuggyako mu institutions wing ddala eyaffe ya people power, ne tumuzzaamu amaanyi kubanga ffe tuli very charged. Abayizi bali more than ready for deployment. Bongere okubawa emirimu egitwala struggle maaso. Mwebale nnyo. Tweyanza nnyo tweyanzege. Oyo abadde Katerega Julius nga ye Guild President wa Makerere University era nga ye Vice Deputy Coordinator in charge of Metropolitan Area Institutions People Power. Okay. So nga bwe nabagambye nti emboozi yaffe tukyaginyumya nnyo era ekyagenda buko, embeera ekyagenda mu maaso wano ku kitebe kya People Power ekikulu. Waliwo participants bangi nnyo era waliwo n'abaagala okwesimbawo bangi nnyo. Waliwo ne muwadanku nnyingi naye ajjeeyo fomu. Amanya nze Nkunyingi Muwada oba Muwadanku Nyingi, nga nze navuganyako ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu obubaka bwa Parliament obwa Kyaddondo East Constituency era nampangula. Ekisoose okundeeta olwaleero kwetondera ggwanga olw'okusooka okuvuganya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bannange tetwamanya. People power, our power, people power. Ekyokubiri okumwebaza nti bwe yamala okutuwangula n'atusembeza, era obuweereza bwe bw'Ekyaddondo n'omubaka wa Parliament nze omu ku babadde bakola nabo mu kitundu, abakulembeze banne, of course n'abalala bangi, era tumwebaza okuba nti ffenna tuteeseteese bulungi. Olunaku olwaleero nzize okupiikinga foomu ez'okuvuganya ku kamyufu ka People Power kensuubira nti ngenda kawangula kubanga mu bantu abasigadde Ekyaddondo abalimu embavu ate ndowooza tosobola kumbuuka. People power, our power. Nga Muwadanku Nyingi manyi nti obuvunaanyizibwa obw'okuweereza Uganda ng'eggwanga lyange n'okutambulira ku mulamwa gw'omuntu wa wansi n'omuntu wa bulijjo gayita amaanyi g'abantu oba people power geetaagisa buli muntu yenna obuteerekereza okuvaayo tukwatire wamu mu lutalo lw'okununula eggwanga lyaffe n'okufuna abakulembeze nga ffe bannansi ffe tubeeteereddewo. People power, our power, our power, people power. Tukimanyi bulungi nti ffe tuli mabega wa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okuvuganya ku bwa pulezidenti bw'eggwanga lino kuba consultation yazisookera waffe ne tugamba nti tukkiriza.
era bwe twamala okukkiriza tukimanyi nti ekifo kyabaddemu ng'omubaka wa parliament kyetaagamu replacement y'omuntu gwe twesiga y'omuntu asobola okuweereza ku lw'abantu ate nga muwulize eri Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nga nku nnyingi muwada nze gwe yamala n'okumegga nze omu ku baali bakyakayanakayanamukko naye olwampandiikira n'ansembeza n'atutraininga natandikirawo okukola naye nga simanyi nakumanya nti alyesimba kuba pulezidenti bw'eggwanga tutuuse olwaleero ng'ayambuse waggulu wansi we yabadde aseeseetuse naye n'atugamba nti mwe abasigadde mwekolemu omulimu kati nga nze yayambalagalako n'empologoma wadde empologoma yandeka ku ttaka naye ate era omanya nategeera enguudo z'empologoma kitegeeza nze asobola okwambalagana n'okutwala mu maaso bumuli bwa Kyaddondo East Constituency. Kimanyi bulungi nti obuweereza mu parliament bwetaaga omubaka anayogerera abantu omubaka anayimirirawo ku lw'abantu ate parliament ebaga mateeka ndi musajja munnamateeka omutendeke ndi mutuuze mu Kyaddondo ndi omu ku bayunivesita mu Kyaddondo ate ndi mwana muzaale wa Kyaddondo ng'era Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde nkakasa nti nina obulumi bw'ekitundu nina obuvunaanyizibwa bw'ekitundu ate awatali ekyo ne ku ggwanga lyange Uganda. People power, our power, people power. So olwaleero okujjayo empapula zino ziperekeddwako bakansala bangi kansala Kaabu nga batulumaayo yakiikirira omuluka gwange ogw'ekiteezi bwenvaamu era y'omu ku batukulembedde bakansala bonna tuze nabo twagala okulaba nti twekolamu omulimu n'enteekateeka ey'okuba nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bwe tumwagira kuba pulezidenti bw'eggwanga tumuteeteketeekere parliament egenda okuyimirawo ku lw'abantu byebigere bino era foomu eno gyenkwasibwa olwaleero nkakasa kati nyambalaganye n'olulimbi olw'okulaba nga bannakyaddondo nga tugikomyawo ndowooza bonna tujja kujja nabo twagala okulaga nti ffenna tuli mabega wa Honorable Kyagulanyi ate tuli beeteefuteefu okuba nti waseesetula ebigere tulimye amaze okulimawo bulungi ogwaffe gwakukoola. Our power, bannayuganda mbakakasa nti obunaanyizibwa bw'okuweereza bannakyaddondo ne bannayuganda ku kisinde ekya people power nga muwadanku nnyingi nze nsaanidde nze nkisobola nina obusobozi nina obweteefuteefu nina obumalirivu era nkakasa tugenda kwambalagala n'olulimbi lw'okuba nti tutwala maaso obuweereza bw'ekyaddondo n'obw'eggwanga Uganda ng'eggwanga Uganda eri awamu. People power, our power, era buli kifo kyonna tweteeseteese bulungi n'abakulembeze ab'enjawulo twebaza bannayuganda twebaza abakulembeze bonna abaweereza mu people power olw'enteekateeka ennungi tukakasa nti enteekateeka eno ya bwenkanya era tuli beeteefuteefu gyenyigiramu nga tugezaako okuzimba omusingi ogwa demokurasiya twebaza people power okuba nti etandise n'omusingi ogwa demokurasiya buli alowooza nti asobola ajje avuganye tutandikire mu kamyufu oba oli awo n'okutabagana kyendowooza nti ffe ekyaddondo kijja kusoboka ku lwa Uganda n'ensi yaffe naye ng'eddoboozi yaffe liri kimu fe olulimbi olunene lwe tulina lwakulaba nga twambusa percentage okulaba nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu awangula obukulembeze bw'eggwanga 95 to 99%. Mwebale nnyo bannayuganda mbasaba bannakyaddondo abantu baffe ab'ekiteezi abantu baffe ab'emasooli abantu baffe ab'ekatadde abantu baffe ab'ewampeewo abantu baffe ab'ewattuba abantu baffe ab'eggayaza abantu baffe ab'ebulamu abantu baffe ab'ekatadde bulamu n'ennangabo muwadanku nnyingi nzija ng'omubaka wa parliament 2021 okuvuganya ku mubaka wa parliament wa Kyaddondo East era nga nze mu kisinde kya people power kyemmanyi nti tujja kuweereza bulungi eggwanga lyaffe n'abantu baffe n'okutwala mu maaso omuli gw'obuweereza Uganda yensi yaffe ate twagala akalulu ak'amazima n'obwenkanya ffe tetuli ku scientific election akaffe tugenda kakuyega ekijja kijje. People power, our power, Muwada oye, Bobi Wine oye, Kyaddondo East oye.